bannayuganda bannange leero tuzze mu kkooti ne tulaba nga banka zisala omusango ogwava wansi nga tuwangudde lwa nsonga kyazuulibwa kyabagwira bano bannanyini banka zino bajja ne bakola wano transaction nga tebalina ki license which is illegal. Ffenna bannayuganda bannaffe bali ebizira baliwa bonna babasibidde illegality. Kati tesiti ebadde wano nze ndi musanyufu era omuntu ajja kumbuuza nti hamu okubeera nga kisalibwawo nga mukirabye essanyu olijjawa kuba nabawandiikira obutabo success and failure based on reason and reality and reason as the web masterpiece. Abasajja bano mu kugira ddala kantwala obudde nambulule abagwira mu kusooka bajja kusema zinga Africa batukwatanga n'amaanyi ne batutwala kitwayitanga slave free ne mudda oluvannyuma abaddugavu batandika okukola resistance. Abaddugavu bakola resistance mujjukira zimawumawu rebellion majimaji rebellion kugamba ne common law yaleetandise okuleeta human rights mumwagira n'eddiini kyaki ezinga ziwakanya slavery nekibeera nga kiri very expensive okuyimirizaawo slavery. Abasajja bano slavery tebamusuula bajja ne batugamba nti batuwadde independence ne mudda ne baintroducinga what we call metal colonialism ne batuyingira mu bwongo tubuula aba education system zaffe zonna zonna eziri wano ogenda ozetegereza nga tolina kyosobola zikolesa nnyo kwetawuluzaako bizibu bye tulina mu ggwanga kuba education system erina okuba nga ewa omuntu obusobozi okusobola okwenganga ebizibu ebiri muki mu society. Kyoba olaba abaana baffe bonna bwe basoma bonna bajulira kimu kulinnya agenda bweru kukola ki kukolera bazungu kati ne babeera nga batukwata obwongo nga tulina kukolera bo oba kubeera bakozi baabwe. Omusango guno gubadde mukulu lwa nsonga gubadde guditamininga nti oba ddala tulina judicial and economic independence ng'eggwanga ne kati kizuulibwa ti despite the fact nti legality nabo bagiraba yakolebwa naye ekyokubeera nti tebaagala kunyiiza bali bannaffe etteekaawo terikola ki terikolawo. Nze ndi musanyufu kuba nkirabye ate namwe bannayuganda bannange kikulu mwaze bungi okuwulira omusango era mu kiwitnesses nga kikola ki nga kikolebwa. Amateeka we gaba gakola ku bannayuganda n'okusibwa ne basibwa naye nga tegakola ku bagwira awo wakati waliwo ki waliwo obuzibu. Tulakinga independence of the judiciary, tulakinga independence of the economy. Kyannaku nnyo naye kituufu. Kati ate wadda mu Financial Institutions Act oba eby'essente abasajja bano batuyingira ne batusensera 95% of Ugandan banks mwenna mukimanyi nti zabaki zabagwira. Bano abantu bajja wano tebajja na capital mungi bajja na capital mutonotono ne bajja ne bazimba ebizimbe ne batuula ne bagula furniture mudda mu abali butale ne mujja ne muteekamu ssente zammwe eza saving. Ssente ezo ezifuka kuwa capital ate gwe wawula abaagala okukola ki okwewola ne ssente ne babeera nga bakolesa zaffe ne bazituwala ku interest rate nene mudda ne babeera nga tebazituwa nga bwe tuzaagala ne babeera nga bazituweera mu busosoze tebazituwa kyekani nga baziwa bali looni esobola okumala omwaka naye yo oli ngwire emala wiiki 2. Ate mudda n'amagoba gonna ge bakola ne bagakukumba gonna ne bagatwala ki ebweru bakafulumya financials nga bakoze amagoba omwaka guno obuwumbi 874 ezo zonna ne bazikola ne bakukumba ne bakola ki ne bakola hamu yaleeta omusango ne gujja ne guzimbulukuka. Abasajja bano baleeta wano ssente oli ayinza okuleeta tugeze biliyoni $1 najja n'akola amagoba omwaka biliyoni 5 n'akwata ziri ennya n'azijjamu ddala mutuufu ziri ennya zatutte aba atutte zaani zammwe mwebuuza waaki ate nga nokutubwana musolo mwebuuza waaki bannayuganda abasinga baavu tuli baavu lwa nsonga ssente zaffe zonna bazikuuma ne bakola ki ne bazitwala. Omusango guno kyenvudde njija mbagamba nti sigwa hamu wabula gwa bannayuganda wenkwata eno illegality n'engiteeka mu kkooti tuba tutandise okutaayiza ebituli mwe bakolera ensonga zino ki wammanga. Kino tekikwata ku banka emu kyobula abo nabaavaayo nawaabireemu diti ne Uganda banka zonna bavaayo abazungu bonna ne bavaayo banka zonna ne zeegatta ne zibeera nga zirwanisa omuntu ki omuhamu naye mudda mutuufu baali tebalwanisa hamu babadde balwanisa ffenna bannayuganda. Njagala mwewuunye nti bannange bajjajja baffe ne bataata baffe ne baganda baffe bonna bagenda ne beewola mu bbanga
naye oba oli mu fisheries oba oli muzimbi oba oli musuubuzi tewali yeewola n'atuuka kufa nga zizzaayo sente zaki za banka nga tazitwala mu bulamu bazitwala mu kufa n'amalaalo bagasenda. Kati mwebuuza lwaki tusasula banka lwansonga fena tusobola kubeera nga tusobola kukola nti fena tusobola kukola tekisoboka. Are we all poor business managers? No. The systems, structures and policies ze batuterawo mwe tutambulira tezikuwa busobozi kusobola kuzaayo ki kale tusigala nga bannayuganda tuzaala oba n'abaana bano tugenda okuzaala ne tukula tuba tutuuka mu buvubuka ne tuyingira banka ne tubakolera oba oyingira emyaka 5 mu 5 ne batwala saako nebeera ng'etambula bwetyo obulamu bwonna bwe tutavaayo nga bannayuganda kulwanira nsonga ezi. Ensi wali yavaawo eyogamba tugende twekalakasa oba nga tulwanira muki mu bwongo. Kyenva mbagamba reason as the world masterpiece, because with reason determines the ability to critically analyze and deeply assess the prevailing circumstances before making a decision. Kati bannayuganda tutandika okufumitiza ku nsonga nga zino zirime nga tuyita muki buyisi ensonga ogyetegereze olabe engeri gye kati ate babagamba abasajja bano bajoga kiringa olwokugamba nti ngendanga yes batuwa donations naye ne sente za donations zennyini gana amagoba ge batwala ate ko batuwola obuswazi ne baddamu ne batuwola oba ne batuwa ki donations ne basigala nga beewana nti be batuyamba. Africa in general holds 80% of the world resources. Kati abasajja bajja ne batwala ebintu ne bijja mu Africa. Their survival and prosperity is dependent bintu bajja ne batwala ki ewaabwe. Naye ate batusonga na tugana ate mu muli baavu ompito otyo omwavu nga gwe kikugawaza ato kijja ki okijja weebuuze nti kuffe nabo ani ayamba era n'adonatingirani ne tulina balwanisa mu structure zino kino kyemulaba tekibangawo. Era bannayuganda bannange mwenna mbakubira omulanga muveeyo muleme kwetiitirira abasajja batulina bakwata mavumbavumba naye nga sibawagenda nti batujja kukolesa violence bitukola. Gavumenti nungi nnyo ereese emirembe kooti ezitaddewo ne tulina kukwatagana ne tuziyamba. Kati nga wowola abasagenda ku street najja nempaabo ki omusango gubakutte ne gubatugga nule obulamuzi ng'ayogera naye nga takola ki nga tayatula nagamba atolaba ate kati bayirigane toleta byaki kati omwama tebe ono bamubuuziza wa banka nti oyina license nedda sikola ki siyina kati ate wakola otya wano bizinesi nga toyina license gwe singa obadde gwe nga gwali mu kooti wano lemunayuganda munnange singa toli luzira ene Katonda atusaasire for God and my country ate asaasire nnyo. Olwaleero tuzze okufuna judgment kesi ya Diamond Trust Bank ne Hamo yemuwulidde biri nti kooti eragidde nti omusango guddeyo guwulirwe bupya ow'omulamuzi omupya eragidde ba parties nti byonna bye bakola wansi okugezanga okukola amendment Hamo gye yakola okuteekamu ekigamba nti baali bamenya amateeka ga Uganda ebagambye babijjewo babijjewo mbutuddeyo ku claim nga bwe yali ne bagamba n'okugamba ekirala nti kooti bweba yasanga nti agreement eza banka zaali illegal zaali nfu tezaali mu mateeka lwaki yagenda mu maaso okuwa Hamo esente naye kati kooti webekkiriza nti agreement za Diamond Trust za banka zaali nfu kati ate tuddayo kiku mufu wansi tugenda kukola ki omaze okukkiriza nti mufu tali mu mateeka kati tuddayo kuwoza na mufu ffe claim ya Hamo takolangako contract ne Diamond Trust Bank okujja sente ku account bo bakimistakize balaba credit facility Hamo kwe yafunira loan ze balowooza nti mwemuva sente za claiminga no eno claim gye twateekawo eya billions 2 eyo claim teri based contract eyo claim ya bubbi nakati gwe mixing otyo bubbi ne contract n'ekirala kooti yo evuddeyo n'eteekawo ground eyogamba nti twakola amendment etali mu mateeka tetunuulidde fact nti amendment eyo twagikirizaganyako wansi tetunuulidde fact nti mu mateeka pati omuntu azze mu kooti tateeka kwawukana ku ekyo kyawandiise mu kooti naye kati ebyo byonna amateeka nga bwe tugamanyi kooti egajjeewo egamba nti yo esobola okuyingira n'ekuwandikira omusango nedda ssebo si bwe kiri so bye balagidde byonna okuddayo mu high court
ffe tetujja bikola tetujja bigenderako tujja kukola apiiru Supreme Court olw'ensonga nti kooti bwebanga erina ekibuuzo kyebagibuuzizza ku irigalite eteeka okukyogerako n'obumalirivu so si kudooginga nti ate kyamateeka ate twetaaga obujulizi ka Diamond Trust Bank Uganda egenda kuleeta bujulizi ki obusinga agreement gye yakolanga egamba nti agent wa Diamond Trust Bank Kenya twagivunaana okukola agent bank nga terina license kati bujulizi kyobulala bwewetaaga ng'oli gwovunaana yakisayinira bakuguza bujulizi kyobulala bwewetaaga banka engwira eyajjaano neewola bujulizi bwetaaga nga yakola defense egamba sirina license tuddeyo tukole ki omaze okugamba nti ebintu bifu so eno decision erabika ekoleddwa ku balansinga nga bagamba balancing the boat okulaba nti saidi zonna kubanga tulabye emisango mingi kooti eno zeekola nooleeta irigalito bakikuba direct ne bakubulira oba kiririko oba tekiriko naye bagambye nti kibeera iriko okola transaction ngemenya amateeka twagabatirawo etteeka lya Uganda ligamba teri muntu akkirizibwa okukola bizinesi ya banka nga talina license twabalaga tewali bujulizi bulala bwonna twabalaga nti Diamond Trust Bank Kenya yakola okuwola wano nekola ne mortgage kati eyo money laundering judgment eno bwetavaawo tujja kufuukanga Columbia esikopa bajja wano baleete bulesi sente kubanga ffe tetulina amateeka agafuga banka si mateeka ga Uganda si mateeka ga Museveni gana amateeka gali international buli nsi erina amateeka gano banka bwezitambulira erina amateeka ku money laundering kyensi olaba bakuweereza sente ebweru Uganda akuweereza sente oluusi ziba ne ku akawunti yo banka nekuzaagana n'akatabo olaba ne gavumenti ya Uganda weba yeewola sente mu World Bank bulijjo temubalaba mu parliament nga looni bazitwalira ababaka okuzaproving kati gavumenti ya Uganda weba esobola okgenda mu parliament nesaba olukusa yeewole lwaki olowooza nti banka egwira yo yaddemba okuyingira nereeta sente nga bweyagala ezo sente zisobola okukozesebwa mu bintu bya terrorism eyo terrorism wetandika so tebalina license so kyetugamba nti judgment tugiwulidde ekirungi tebavuddeeyo okugamba nti Diamond Trust Bank Kenya kyeyakola kituufu muwuliddeyo omulamuzi agamba nti kyebakola kiri mu mateeka tebakyogedde wabula bakoze shortcut ne bagamba muddeeyo babawulire asooka okuteekayo byateeka okubeera buli kiriyo takyusa eryetteeka teririyo tolina buyinza kusalirawo omuntu azze mu kooti nti woza bwoti kino olupapula lugjeemu senteekamu lwenjagala so byebakoze bambi tebiriiyo naye nga bwe twogedde guno omusango banka zino ezeekobaana okukola bizinesi eno zamenya n'amateeka ga Kenya tubadde tulinda tulabe oba Uganda enaavaayo ekulembera ensi endala mu kugondera amateeka ga banki naye omukisa tugufiiriddwano tugenda kugulawo omusango omulala nga tuvunaana Diamond Trust Bank Kenya ne Uganda olw'okumenya amateeka ge Kenya kubanga tebaafuna lukusa ku Central Bank ya Kenya okujja wano bazza emisango wano n'eri kati katulabe oba kooti za Kenya zinaatiitiira okukola decision so guno omusango tegunnaba kutandika butandisi ebbanka okuteebwawo kwa banka ne operations za banka zitambulira ku mateeka guno omusango kutegeeza nti mu bya banki amateeka si makulu nti oli wa ddembe enkya okujjaano n'okola bizinesi n'owola n'okola nga bweyagala kyabulabe nnyo ate kijja kuba ne banka kubanga banka wano zitambulira ku mateeka mulabye banka zaffe wano bazigaddewo ez'abannayuganda lwakumenya mateeka kati lwaki bazigalawo banka bazigalawo bwematizo bw'oba ogamba nti okumenya amateeka si kikulu lwaki mwagalawo banka z'abannayuganda singa banka eyakola transaction eno yali yana bannayuganda singa bagigalawo nga tekunakujja na kukooti naye lwakuba bano bagwira babalekeramu amateeka ga Uganda gakolako ffenna mu bwenkanya bw'obeere munayuganda bw'obeere mu China amateeka gakola kino naye kati president eteekeddwawo erabika nti bw'obeera mugwira n'osinziira eno ojja n'okulanga bizinesi etteeka terikukwatako kikyamu ate nga tulina abagwira ano basasula emisolo byonna babigondera naye bano baleeta ssente
tebayita mu Bank of Uganda tebaagala kusasula misolo yeddiirwa eriwo tebaagala kusasula misolo kyoba olaba so tetusobola kukoma awo tujja kweyongerayo agende mu Supreme Court mu nnaku ezijja mu maaso by next week tujja kuba tutaddemu notice of appeal tweyongereyo. Amisi ne bageza bamusalira mu favor banka zonna wano zivaawo kiringa wookwata n'ogamba nti mutaasa kafeera akedi bagizimba bubi gimenyewo kirumira tasobola kwegattako Drake Lubega tasobola kwegattako Yanga tasobola kwegattako na buli mugagga alina ekizimbe mu kibuga kati Amisi omusango gwe mutuufu ne bajjaji bagulaba kuba bali abajja nga bababuuza mulina layisinsi tebakola ki tebayina naye kibasukkako kubanga Uganda tetwetengeredde senga tunyiza bakama bafa abali ebulaya bananyinizi banka banaalyawa kati balina omudedeza dayolope tetutegedde bulungi tetukoze kino naye nga ffe kyetwagadde olaga na Uganda nti twetaageko omuntu alumirirwa abantu ba wansi twetaageko ne banka erindi ginansi kati bajjaji kabaddewa ffe ensonga yaffe badde ya balaga nti bano abantu bakola transaction mu bukyamu kino kankibategeeze mu bintu bya kooti ne bwompola miliyoni 100 naye ne bazuula nti process y'empola erimu ebituli omusango baggala mugale kakati si musango gwa haamu nga yabagambye mu mpole sente nja baddiza mwe ne mugenda muzeeyazike Kenya ne muziyingiza wano nga teziriiko ki temusasudde musolo yabeera manelandre kakati abalamuzi kabeebuzeebuze fe obudde tuyina katuddeyo mu kooti ya wansi tuddemu tuloope cause we have the best lawyers money can buy. When they removed the audit order they didn't appeal and we continued. So today is just the beginning of this struggle. This struggle is not about harm. This struggle is about ensuring that there is rule of law in the financial sector of this country. We are taking this case on appeal because we do not accept that we can go back to retry a case where they say the agreements were illegal. Themselves, they have said it was illegal. We cannot. We stated clearly in this court that Ham's claim was not based on the credit facility agreements of the bank. Ham's claim was a tort, was a civil wrong. There was no contract Ham signed with the bank to take his money. So for the court to find that the whole contract was illegal, therefore you go back for trial, that is even wrong. There are decisions of this court and the Supreme Court which say that whenever an illegality is cited, everything else goes by the wayside. Whether you follow the procedure or you didn't, the court will pronounce itself. But today you have not had any pronouncement. You have not had a pronouncement on whether the transaction of Diamond Trust Bank Kenya or Diamond Trust Bank Uganda. We accuse the Diamond Trust Bank Uganda of conducting agency banking on behalf of another bank. We have not had any decision saying Diamond Trust Bank Uganda was wrong. The Deputy Chief Justice said there is no law that stops the Ugandan from paying a loan they have borrowed from outside, except if you have committed an offense. And we showed the offense. The Financial Institutions Act says it's an offense for you to do financial institution business without a license. We showed it, but all that was ignored. So since the court has shied away from pronouncing itself on the illegality, we do not accept to go on a retrial anyhow. We are going to appeal. Even if from the Supreme Court we shall move to the East African Court. We are also opening legal proceedings in Kenya because Diamond Trust Bank Kenya and Diamond Trust Bank Uganda committed offenses and violated the law in Kenya, which we cited here, and the court said they cannot interpret the law in Kenya. So if they cannot interpret the law in Kenya, let us also file a case in Kenya to find out if Diamond Trust Bank Kenya was authorized to send money here. Because we know the law in Kenya, we've already got the lawyers, so we shall have that case there in Kenya, we shall have an appeal here, so that at the end of the day, we want the laws of Uganda to be respected. We shall not have any shortcuts. You cannot blame the trial judge for relying on the illegality, and you say you need to call evidence. What evidence do you need to call if somebody comes to court and you are choosing them for lacking a license to do banking, and they come and say we don't have?
So you're going to call evidence for what? The man has already told you, I don't have a license. So, like you know the story of David and Goliath. Goliath always loses. The banks might be mighty and so on, but our client has a David size, as you can see. In the end, he's on the right side of the law, and we shall win. This will not stop. What do you think behind this judgment? No, I think this judgment was a compromise judgment. I think a lot of interests which had to be balanced. But all interests must yield to the law, in our view. Whatever interest you have, if it's against the law, then that's not a legal interest. I think the court was shy to pronounce that Diamond Trust Bank, Kenya and Uganda had committed illegalities. And yet it could have. The facts were there. So because we know the law and we know what the law says, we are going to pursue this matter. If the courts in Uganda can't handle it, we shall go to the East African court. We shall also test the Kenyan courts with this issue because they appear to be more robust. We shall push. Let the Central Bank of Kenya tell us whether it authorized Diamond Trust Bank, Uganda, to lend here, because we know the law in Kenya. You need a license. They have said since we found out that it was legal for Diamond Trust Bank to operate and why did we make further order to pay Mr. Khan? What can Mr. Khan? No, first of all, they have not clearly said that the transaction of Diamond Trust Bank Kenya was illegal. On the one hand, they have said it would be illegal, but you need to go and give evidence on it. The only evidence you need to know whether Diamond Trust Bank Kenya operated legally is if they had a license. Diamond Trust Bank was challenged in our case saying you don't have a license. And they said we don't have it. So what are you going to try? Second, the issue of illegality is based on interpretation of the law. When somebody says you have committed an illegality, they just need to look at the act you have done, in this case the agreement, and they look at the law. You don't need to come and tell stories. That is why, in many cases, they have always been striking out. In the case of Alcon, you remember, it reached the Supreme Court, and the Supreme Court was told that the Alcon which they were paying was the wrong one. They didn't need to call another trial. They just struck out the whole case. So that is how the issue operates. And this question of procedure, that you should not have entered judgment and so on, the law is very clear. When an illegality is mentioned in the court, whether you have filed the application properly, whether you have followed the rule, it is not looked at. So our complaint here is that how can the court base its decision on an amendment that we did the amendment wrongly? The amendment is not an issue in this court. We were not given a chance to defend that amendment. The amendment was accepted by the bank. It was not forced on them. They are not complaining about the amendment. So how do you order us to go and proceed on the first case which was filed? A party has freedom to decide how he files the case. It's not the court which decides the case you file. And then also, how can the court proceed on the basis that there was an audit order? The audit order was vacated by the court. There was no application to reinstate that audit order. So has the court reinstated the audit order, which had been vacated, when the bank didn't complain about it? So the premise of the judgment is not sound on the law as we understand it, and that's why we do not agree with it. We don't pretend that we are going to follow what the court has said. We shall follow the procedure and appeal, and even if we leave the Supreme Court, we shall go to the East African Court, but also we shall go to the Kenyan courts to test this issue.